Ng'ebula ennaku mbale bubazi Bannayuganda bakuba akalulu ka bonna nga 18 ogwokubiri omwaka guno, ebitongole bingi bivuddeyo ne bikola okunoonyereza ku nsonga ez'enjawulo ezikwatagana ku bavuganya ku bwa pulezidenti. Olwaleero ekitongole kya African Center for Media Excellence, nga kino kikola gwa kulondoola bifulumizibwa ku mikutu gy'amawulire, kifulumizza okunoonyereza kwakyo ku ngeri abavuganya ku bwa pulezidenti gye balabikiddemu mu mikutu gy'amawulire okuva mu mwezi ogw'omwenda okutuuka mu gw'e12 omwaka oguwedde. Alipoota eno eraga nti Pulezidenti Museveni yakyasinze okuweebwa obudde obungi mu mawulire, n'addirirwa Amama Mbabazi, kuno ne kuddako Dr. Kizza Besigye, olwo n'abalala ne bagoberera. Ey'omwezi gw'e12 2015 kiraga nti emikutu gy'amawulire gyongedde okutuusa ku bantu ba bulijjo engeri akalulu gye katambulamu kwabo abeesimbyewo mu kalulu k'obwa president n'ako akaba member of parliament. Bano era bennyamivu eri bannamawulire okwekubira nga beesiba ku bantu basatu bokka, abalala ne batabassaako mulaka. Bye tusinze okuzuulamu ebyetaagisa okussaako essira y'engeri emikutu egiyimiriziddwawo omuwi w'omusolo nga egoberera amateeka kye galagira ag'okufulumya amawulire kwabo abeesimbyewo, nga babawa bonna omwagaanya ogwenkana okweyogerako na lwaki beesimbyewo okwagala okulondebwa nga 18 ogwokubiri. Eri y'emu alipoota eno eraze nti bannamawulire tebawadde kakisa bakyala nabo kweyogerako eri abantu okusobola okutuusa eddoboozi lyabwe ku bantu. Kizudde nti mu bakyala omwagaanya omukisa ogubaweebwa bannamawulire okubaako kye boogera ku kalulu kano mutono nnyo, ate nga kibadde ng'ekigenderedde nti ekigendere nti guno mwezi gwakuna gwe tulipootinze, naye nga ebitundu 20% byokka y'engeri bannamawulire gye batuukirira abakyala okubaako kye boogera ku kalulu. Mu ekyo tetukizuula nti abakyala b'omu Northern Uganda ne mu Eastern Uganda be basinze okuweebwa omukisa okubaako kye boogera akalulu, ate ne twesanga nti abakyala mu Western Uganda tebaweereddwa mwagaanya okubaako kye boogera ku kalulu nga sources za information mu mawulire. Bano era bawadde bannamawulire amagezi okwekenneenya ebisuubizo ebisuubizibwa abeesimbyewo babirage mu bantu, olwo Bannayuganda lwe banaasobola okukola okusalawo okutuufu mu kalulu kano. Ne tubuuza ebibuuzo ebikakali ennyo eri abo abeesimbyewo, baagala kukolera ki Bannayuganda, era ebyo ebisuubizo byabwe bisoboka mu ngeri mu bajeti y'eggwanga gyeyimiriddemu, era ebintu ebyo bye baba babisuubiza bo nga bo mu bukulembeze bwabwe mu mitendera egy'enjawulo bakoledde ki Bannayuganda, era baatuukirizanga ebisuubizo byabwe mu ngeri gye bakolangamu emirimu. Kati bwe tubalabidde mu kampeyini zino. Kwe kunoonyereza okw'omulundi ogwokuna nga kukolebwa ekitongole kino ekya African Center for Media Excellence, era ng'ogubadde gukyasembyeyo Amama Mbabazi ye yali asinga banne okulabika mu mawulire.